Naam. Walladhina amanu ababakkiriza wa amilu salihati ku bukkiriza bwabwe ne bagoberezaako kukola ki? Obukkiriza obwereere tebumala nga oli bukkirizako tosaala. Bukkiriza ebikolwa bwe bibikola ki? Bibukakasa. Ebikolwa bye bikakasa ki? Toyinza kamba Museveni ndiwa movement era nkumatira naye bwe tutuuka okuba akalulu k'omu mugongo ate noyimira mu Besigye. Ebikolwa bisobola okulimbisa ekiki? Ekigambo kyo. Nze ndi Musiraamu ate ng'otunda embizzi kisoboka. Amilu salihati al-amal yusaddiq abaga nti huwa ma waqara fil qalbi, ekyo ekikkalira mu mutima gwo gye tutalaba. Wasaddakahu al-amal, emirimu ffe gye gitukakasa ki ekiri luddawa? Mu mutima. Byokola bye bikakasa kiri mu mutima. Singa nfuna ekintu nga kirungi ng'obadde mukwano gwange ne nkulaba ng'onyiize, olwo nkakasa tuli mukwano gwange. Niwe nkulaba ng'osanyuse, ebikolwa byo bye biraga obukkiriza. Abarabu balina akagera akagaa nti maafiika yadhharu ala fiika, ebikulimu tubirabira ku mimwa, munda tetumanyi kirimu, naye emimwa gye kitulaga ki ekiri munda. Omuntu bw'ayogera omuyimbi bw'aga lisaanu lfata nisfu, olulimi lw'omuntu omuvubuka lumu identifyingako hafu namba azito wakyali ki. Omuntu bw'aba asirise bw'ati toyinza kumutegeera, tosobola, naye erinda ayogere, tosobola kutegeera. Singa osanga mukwaya wano ng'asirise bappa yayambadde bulungi lwakutaano oli mutambuze, tosobola mugaa nti Sheikh tusaaze, tetusoboka. Bimutambuze nomusanga ng'ayambadde bulungi jjo nogaa ni wayi sola nsanze egize naye nsaaza. Allahu akbar, Allahu akbar. Naye ensaala ye ebikolwa oba ne byayogera ng'asaala bye bikolaga nti ndi kulongo namba longo naga ogera okulaba nga kyagenze ku mavivi byakkiridde bukkirizi. Oyinza okumwetegwa noga dereeva ntwala buki. Ebikolwa bye biraga ggwe, ebigambo byo bye bikulaga. Mukwaya abatannayoga toyinza kumuma obuza wamma abasiraamu basinza ki? Butamanya. Wasomerawa? Butabika. Statement ezebbiri bw'oba oli mugenyi zikumala kuwulira nga onyanukula yeekumala okutege n'ebyambalo by'obadde omuwadde obimugjamu nogera yambala byakyo. Olina ebyambalo by'osuubira byateekwa okubaamu ayogera atyo. Kati Allah kyavaaga nti walladhina amanu, abakkiriza, obukkiriza bubeera mu mutima. Waqara fil qalbi saddakahu al-amal wa amilu salihat. Hadisi eva egamba nti idha ra'aytumu rajula, bwe mulabanga omusajja oba omuntu ya'taadu almasjida, ng'ebiseera bye byonna eswala azijjumbiza omuzikiti, si kugusulamu. Obudde obuteekwa okubeera mu muzikiti nga abubeeramu, fashhadu lahu bil iman, mumuweeko obujulizi nti muki? Mukkiriza. Agolaba omusajja nga tava nnyo ku ambiyasi, abamu mbakkiriza oba mbadigize. Naga nti wallahi nze sinywa era sina kyenkula wabula mbeerawo obubeezi bwingi. Abamudigize oba abambakkiriza abalungi abakola da'wa eyo ku dhuhuri gyali, ku asiri gyali, ebikolwa bikujulizaako. Wali singa Sheikh Saib ayambala topi n'empale nnyimpi nga talina gwanyize,
naye ng'empale yekomamu temwena kyemukyukamu kutegeera bikolwa abange sheekhi atusaaziza naye abadde mu ssaati nempale ngekumono enene topi eri haramu empale bwekoma wano nesaati ayambadde bubi ebikolwa byebiteeka omuntu awantu bikolwa byo twagambye nti ebikolwa bikira eŋŋoma okola ki okulawa naate nsomesa abawalimu bafeffejjo ne bagamba okulawa kigambo kya luwarabu tukikozesa rawaahu muslim rawaahu muslim kyeki okulawa kuba kwogera والذين آمنوا وعملوا الصالحات أبكر وكل مما يملون لندخلنهم في الصالحين بمعنى أباكوسي وانو تجاكو باينجيزا مكراسي ياباتي الصالحين waliyo kirasi y'abaswalihin nabagamba wano nti nze nyina engeri gyenkubaganyamu ekiyama buli omu yamanyi bwakubaganyamu ekiyama waliwo singa togendangako maka ne bagambye nti atugenda emaka olina engeri gy'olabayo omala kutuukayo nogaa naye we naaba ensuubira si wakola ki oba buli muntu allah yatuwa ekuba ebifaananyi ebigenda mu maaso n'ebiva emabega naye ekiyama bwekikubamu okusinziira nga bwenkiraba nga kigeraganya ne tenti zaaliro baziteeka ku mikolo buli tenti eba nekkala yaayo oluusi n'entimba yaayo ne bannannyiniyo naye kigenda okutumalamu amaanyi nga tujja ku layini bwe tuki batutuuza tuula wano olyagala nnyo otule ne baseekaali ng'obaleegera ne bagga nti gwegenda erimba masituula gekola nga masituula liranyuma okwaya ayi nawe gye bakulakunti baali be tusaala nabo nti esolazo zigweri togwamu amaanyi allah tyagala nti waliyo ebifo by'abaswalihin abakkiriza ne bakola emirimu emirungi bajja kutula mu tenti z'abaki ekiri kumalamu amaanyi kwe kulaba nga mufuti tenti gy'atuddemu atudde n'abasajja be yali akakasa nti babbi ku kyalo batemu nga bamanyi nebamugaa nti mufuti salaamu aleikum kifo kyo kiri wali nogaa nti atali betwasazanga nga bali eri nti bali baswalihin okyaliko bagenda kubuuza walina byekwaka kubuuza gyotulamu poliisi ekyanoonyereza salihin saba allah atuteeke mu basalihin tekituukikako zina amanu amilu salihat lanudkhilannahum tujja kubateeka mu tenti z'abaki okulaba nga bakutuusiza ne ba abubakari wamu akafaananyi nga baga nti oyo abubakari naye tulali amabegawo sikawonera akakulaga nti bibyo birungi biba birungi oba bibi era kale olaba niwotuwa butuuzi mabega wa seeka swaibu seeka swaibu watudde waiti nange bataddemu ya seeka swaibu ne bwotula ebbali eri gyeggwerako ku nkondo yaayo oba bubi oba naye singa batukutuuza nekyewunda kyewunda gweninaanyi baki batadde mu bakyewunda kaba kabonero akakulaga ki waliwo tenti ez'enjawulo ayo eno kyetulaga nti abakkiriza ne bakola emirimu emirungi waliwo tenti z'abaswalihina gye tujja okubateeka byolimu ne mujja okutegeera wamina nnaasi mu bantu mulimu kiraasi za njawulo naye mulimu kiraasi eno allah agenda tuwa kiraasi y'abantu ddala mu butuufu oli mu kiraasi eyo oba tolimu gweweepimamu man yakuulu eri omuntu agamba ye mu mutima gwe ng'anyumiza banne kiraasi eyo egamba etya amanna billah tetwakkirizaani era tuli basiraamu abalina imaani ezaffe ziri gulugulu lululululu allah agamba faidha udhiya fillah naye singa atuusibwako ekinyiizo ku lwa allah abadde alina omulimu omulungi gwagenda okukola ku lwa allah n'akufuniramu ebizibu gavumenti emukutte musibye
oba atuusiddwako ebizibu ebyenjawulo naye nga bifunye ku lwakuweereza ani jaala fitnata nnaasi afuula ekibonerezo ekyo abantu kye bamutuusizzaako ka adhabillah nga allah yalinga akimuwadde banna allah oba atwagaza ki abantu bebakimutuusizzaako era nga bakimutuusizzaako ku lwakuweereza allah naye akifuula nga allah yakikoze eki oba ntegereka waliyo abasiraamu babakutte eri omuntu ayinza okugana naye kakati nze bwe bituuse wallahi nvudde obusiraamu ngera kubuta allah kutuweereza tatufwako naye nembeera abo wali mubagiina wali mumbuvuddemu batulyazamanya bulyazamanya allah lwaki tatutunulamu tebatusasula ate tuweereza kuwala allah lwaki allah tatutereereza mbeera ngenze mu kino bantu bavunaana allah lwaba balyazamanyiza ku lw'okusomesa eddiini ate eddiini bagaffe tuli bakkiriza tusomesa ya allah allah ajja tusasula lwaki aliwo obuugi ngaabalala bajajjamu ne sente zembadde mumanja bazinyimi mbivuddemu kati nze mpitewuti fitnata nnaasi ebizibu bye bafuna mu bantu nga baweereza allah babiteeka ku allah wenaganda obusiraamu obutuuseze mbulese yunusu alaihi ssalaamu embeera yamutuukako allah yamutuma eri abantu ne bagaana okukkiriza nagaa ndibaganye nti abadan sijja kubonaamona n'abantu bisimillah ngenzi kyalo kivuddemu atuuka kukuba allah amugerera asanga abavubuka bali ku lyato lyabo bagenda olw'ekitiibwa ne yusufu tomusuubira kubeera nti yali muyaayo enyambala erabika ekitiibwa abayimirize bamutwaleko agamuzeetu tugende senemeka nti bwereera ate gamuzeetu ye abantu bayinza okukwatula ekisa olw'entunulayo batuuka mu nnyanja ennyanja ekolaki yeekyanga naga no kati ngaabalunnyanja bamanyi embeera zaki kyennyanja naga ndi abange muffe mulimu alina ekizibu naye nga tebakisuubira mu muzeeyi bazze batambula bulungi naye okuvala batadde mu muzeeyi bintu byononesi ate batuuse wala muffe mulimu obuzibu ennyanja eyinza okutumalawo waliwo alina ezambi fulani ate gwini wallahi nange simanyi allahu alam ni kiki tukuba akalulu mungu yonna yabikola akalulu bagenda okukakuba muzeeyi tulondere webalabamu salah londa akalulu agenda okulonya ejinnya kyerifulumye kobeera gwovuga aga nti ati kisoboka muzeeyi tikisoboka tebamulabamu mbeera mpozi basuubye eziyinza okutabangula embeera so nga embeera eri nene nnyo eri wakati wa allah na yunusu nene okusinzira ate bo kibasuubira akalulu bakaddamu muzeeyi akakuba kajjayo ye bagenda percentage yo kakasa egenda ekolaki mukimanyi nti percentage yo kakasa omuntu emulinya omuntu agenda mpolampola ng'agenda akakasa paka lwakakasiza ddala ono bulijjo mbagamba nti singa omuntu gwewabye naye oba onaaba mu kinaabiro patro n'omulaba ng'atudde mu maaso wali emundu emabega ng'ekiro mwabadde mu bba naye patro nejjesibira mu lujjalo kikwetagisa okubuuza kye banonye oba wakatebe obagamba gwenyo otandika butandisi oba muntwala muntwala nga tebanakyo okukibagambye epercentage ebawa naye singa wa erosi yazze waka nga talina kyakutte ngaekiro mwabbye naye talina musirikale talina kinajjako ewuwo percentage eri ebalenkana eno nsokulo tibazze kumbuuza byakkubo zijjo saaliko okola luzzi obaako ebintu byokolaki oba mu 10% awo nibe baba abasirikale nga be bazze waka
nga tebalina oli gwe wawadde naye osuubira okubeera ngaotekawo ki pasente gye banne kati yunusu alaihi salaamu abasajja buli bakuba akalulu pasente gyerinnya golooza ku yokusatu nga bamaze ogikuba nga yafulumye yali yeetagisa ogandi tukusuulemu oba goba weesuulamu goza yunusu yali tamanyi kizibu kyo wakati we ne allah yadde bantu bali tebakimanyi yusufu yakakaza bukakaza nti webituuse bavubuka nze mukankomewa sijagala nnyo batawaanya bisimillah mugende nze mbayitedde ebizibu akimanyi ye yadde tayogera nayiiba neyesogga ennyanja olowooza bagenda mu bwongo obwo nga mmwe mwali mu lyato bagenda bwogera ki olabye omusajja wali atuttira obwereere musajja mukulu omulala oba zange ekiyaramu oba yasemu nga singa obadde gwe nga mwe mugenda muvuga eryato mwogera birungi ku musajja oyo bwogambira munno nti nakugamba omanyi okulonda londa ekkulu olowooza sigwadde musambwa batambula mulayini eyo paka lebatuuka gye balaga kati ogenze kulonda musambwa nolulala bwoti walonda omuntu mbukisa nze nava ku bantu emboozi etambulira mu luguudo olwo yunusi bwe yakka mu nnyanja ebyali birungi olowooza paka allah yamumazaayo ebbanga lyamumazaayo era n'ategeera ensobi ye neyegayirira allah n'amuwanda yanyiiga abantu bamujja ku mulimu allah gwe yakola ki allah kyaga ndi abantu mwebali bafuna ebinyiizo mu bantu ne banyiigira allah onaganda obusiraamu buvuddemu allah tatuyamba tuli ku lulwe naye batubonyaabonya oba wali okiwuliddeko ekintu omuntu nava mu busiraamu sina kyenfunyemu kujjako okubonaabona obonyibonyi walain jaahu nasru min rabbika naye singa nasuru yezze okuva eri katondawo nasuru nga yezze ebintu birungi allah abyese nga birungi layakulunna bagamba inna kunna maakum fe bulijjo tubeera nammwe tuli basiraamu ddala tesituzanya imaani zigira ki ziri ggulugulu ng'omanya ebyo birungi basiraamu ekintu bakifunye baga ndi fe tulina enabbi tetuyinza kumuvaako na basahaba tutambulira kwa sahaba bwe batambulira ng'omanya nti akoze eki tubeera nammwe mweffeffe mmwe siraamu ebirungi ayagala kubeera ne umma ebibi ayagala kudduka mu buki abantu bebamutuusizaako ebizibu neddiini ayagala giddukamu ng'alowooza nti allah yamuleetedde ebyo oba yetegereka bannange muayi ndani agambye annansi man yabudu llaha la harfin eriyo abantu abasinza allah nga basinzira ku mbeera fa in asaabahu khairun bw'abanga afunye ekirungi itma'anna bihi obusiraamu abeera ng'ateredde ali ku museetwe naye akabi kajje inqalaba ala wajihihi yekyusiza ku feesi ye n'abanga atagambangako nti obusiraamu bulungi siraamu sibulabyemu kalungi n'akamu naye webibayaga birungi ng'aliramu ba mp batera okukozesa embeera eyo ba mp abasiraamu baba baliyo nga bakyalya mu kintu wallahi tebanyega ku busiraamu yadde basiraamu bwe batandika omuyuuzayuuza abange abasiraamu paliamenti tuliyo batono ate kati batandise okutugira olw'okuba tuli basiraamu atuyingiza mu ntalo luli abadde alya tanyega allah kyagani basinza allah ala harfi wa in asabatuhu fitna naye bwafunirayo ebizibu enkalaba ala wajihi yekyusiza ku feesi olwa akubira abasiraamu endulu bamuyambeko so bwabeera alya tajjukira bambi abasiraamu babonyebonye n'obusiraamu bwa uganda tusanyuka nnyo nga omusiraamu bamuwadde ekifo siraamu nebaga naffe kasa tufunyeeyo nalya bebamunyenya ngaaga nti olaye batatwagala abasiraamu tubaddeyo batu naye kadde banyenyamuzi lwaki luwadde lwaki ebyo byabufuzi awalaisa allahu bialama bima fi suduri lalamin mulowooza allah tamanyi biri mu bifuba bya bitonde by'abantu bitonde alamin ebitonde byonna
munange Allah amanyi ebiri mu bifuba by'ebitonde ate teriyo muntu amanyi bwennyini bwa muntu nga ye. Bwolowooza abantu bonna abagenda ku kapiira baba bagenze kukapiira, baba bagenze kusanyukira mupiira. Waliyo agenda ku kapiira ng'ekyamututteyo kukola ki? Kubba. Oyo ne bateba tayinza kubuuka. Innamal a'maal ye nniyaye tennatuukirira, yazze kunyaga anyoonya ssimu bwakatundako nkasekankata kamitwalo 3 kankubya miggo okati batebyo ebyo sibikwatako. Enniya kiyajjiddeko kyekola ki? Eyazze okulaba omupiira yaabuuka, yazze okulaba omuwala nga appointment ya muwala, wallahi nebyo bateeba simu agiwerako oli ku ludda wano ndi wano nga tolaba omuti guno abesingo gwe bali golo wabasingo bakubira engoma ennene tonnengera oyo ne bwe bakuba engoma ebyokuzina tebimukwata. Embuuza mulowooza ffena twazze kusoma wano wetotodde mulowooza Allah tamanyi biri mu bifuba byaffe? Buli muntu atudde wano asasulibwa okusinziira ku kyamuleese ekiri ludawa, wallahi mu kifuba. Bali insana ala nafsihi basira, omuntu naawe mu mutima gwe weeraba. Ne bagamba enduulu yavuze ekiro bannange naye oba omubbi yabadde atwala ki? Wallahi yabadde akitwala bw'abeera waaga nadde ntwala mbuzi mu mutima gwawe ate tubuulya naye nga mu mutima ganze nadde ntwala embuzi. Kale singa bategeera tebali mu mutima gwawe mbuzi nadde naye abaginsuuziza busuuzi abasajja badde bannemeddeko nga gwe mutima gwokimanyi. Abantu bayinza obutakkiriza. Kati mulowooza baseeka batta bannaabwe tebeemanyi nti nze eri mu mission, tebakyemanyi. Bakyemanyi n'ekibasa bakola ki? Bayinza obutakitubuulira nga kiswaza naye nga wewa muli bakola ki? Omulimu bagukola. Naye seeka imaani ekukwata etya notaseeka munno ogenda kyogere otya? Yagamba nti waman qatala mu'minan mutaammidan, omuntu gakalitaana natta omukkiriza nga agenderedde fajazaauhu jahannama. Abaseeka basoma ebintu ebyo. Awataliga nti omutomeza mmotoka accident gy'abadde ajja naawe n'ojja ne baaccident naye nga kiki ennyo ensi tugenda kugireka basiraamu. Olisinga kasiiwukira ne bwolizikuŋŋaanya. Fajazaauhu jahannam. Siraamu lekerawo okutta basiraamu bannammwe ate mwine edduwa ze musaba embi. Obusiraamu okutereera kasali kalimala kufa. Ani yakugamba? Nkata alimala kufa ani yakugamba? Nkata yatta Uthman mumumanyi gwe njogera radiyallahu anhu. Tebatta mutte kasaliko yamutta. Umaru tebatta mutte, Haji Isaka yamutta. Era nabo bagambanga nti okutta fulani obusiraamu kwe kutereera. Sigamba nti okuttingana busiraamu sunna. Jatula abattagu naffe tutte. Ate omukkiriza ng'agereredde fajazaauhu jahannama. Aya eyogera nno ku bintu bingi ebikolimo ebiri wakati abo. Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu, Allah ateekwa okumanya abakkiriza naye ng'abamanya atya? Aya eno yatandika etya? Nti musuubudde munaagamba bugambi nti tuli bakkiriza nga temufunyeyo katesiti bannammwe abaasooka nga twabatesitinga. Aya si twasooka okusoma. Allah wanagiggumiza wala ya'lamanna Allahu, Allah ayagala nnyo era ateekwa okwagala okumanya alladhina amanu naye ng'ayita mu tesiti. Tusaba Allah leke tuwa tesiti nene. Ate tesiti bw'aba azituwa aleke ziyisa mu musimba guta ddiini yaffe. Wala ya'lamanna almunafiqin, Allah ayagala okumanya abaki
bannanfusi be baliwa aboogera ku lulimi nti batyo naye nga mu bikolwa si bwe bali, aboogera ku lulimi kirala ate nga ne munda ekirimu kiki. Sajja oli wano osaala osiiba okola nnyo naye nga naawe okimanyi nti oyina essabo ebutambala, bajja kuteekawo embeera etegeeza abantu nti bano bakkiriza, etegeeza abantu nti bano balimba bannanfuusi. Iza haddatha bwakunyumiza wano olabira ddala naye wallahi kadhaban ng'alimba. Misiiba bannange gijja naye tusaba Allah kubanga jjo mu buli ngeri gya kitundu ku bulamu. walanabluwannakum bilkhairi washarri fitna, mulinde ekigezo tujja kukireeta nga kiyita mu birungi nga kiyita mu biki. bweyagala bagezeresere muki tewali ki kujja kusabusabi Allah atugondeze. Nabbi bwe yali asaba fitina yagamba sahaba omuto ovanga woosalidde okujjako nga weekingiriza Allah aleke kukuleetera bigezo bino bintu bina. Allahumma inna a'udhu bika min adhabi alqabri min adhabi an-nar wa min fitnati Allah fitnati elimu mahya, fitna elimu mahya ate fitna elimu mamati. Fitna elimu ki mu mahya, mu bulamu. Abantu banoonya obulamu mu bulungi ne mu bubi. Anoonya mahya, awangaala atya. Ne bamugamba nti genda ku nnyanja saa 8 ogw'ekiro bakunaazi. Naawona nti baanaaza juzi omusajja ava kutambalira yajjalo naye yatereera. Fitnatul mahya, omuntu okunoonya obulamu obulungi wallahi fitna. oba mukiraba ffenna wano lwali tunoonya fitna mahya, tuwangala tutyanga osinge gundi oyagala emmotoka onagani nenja kuba omuntu akabazzi ku mutwe siyinza kulya sekukulu nga sigenzeko mwambyasi mu bulungi ne mu bubi. Omulala ne yeetunda bwetunzi, omulala Allah olwaliwo bakubya amawulire bagabadde bituufu basi bituufu. Kabaka yafudde Allah musaasi, yali saabakazi bameka enna abamawulire. Fitnatul mahya, obulamu okubunoonya obulungi owangaale bulungi wallahi si byangu. Fitnatul mamat, essaawa y'okufa erimu ebigezo tebiyitika. Sanga omusajja nga Haji Kaweesi alwana obutafa. Haji Kaweesi ayagala okufa nti wallahi saagala. Buli kyonna ekimutuusa ku bulamu oba Allah akyagala oba takyagala namugamba nti genda ofune embizzi. Nani gwe oli musiraamu nti gwe yogera ofune amasafu gaayo ogatabike mubisi b'enjuki. Mukama bw'anaaba yagadde naganga afuna ntya nti eyagala genkanawo nati mama tayagala kufa, bakisiramu ayagala okufa. Abantu balwanyisa okufa n'amaanyi gaabwe gonna, sente ne zimugwako, tayagala kufa. Fitnatul mamat, nyamukwano gwange bamutwale Thailand milioni 16. Nati mamat alwanyisa kufa. Haji Kaweesi singa bagawogera wa Thailand milioni 5 ogenda bakusembeza kumpi n'ebijja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.